Owe nyine nyine kakati muna ngena maso nokubya nga neba za bantu bengezi maso nokubya nga akola nabo mukuru Chelsea simpi jabwa ngena maso nokubya nga mulaba Kerry ni jali eyo Boston jali eyo akusana omukuru Fred wali okumbenga shiwa ntino munange chifana ni chigena maso nokubya nga chikutukako mu Haiti eyo yenyine nyine awo onyine kakati olunako lwensha munange muzikize soke maso nokubera nga mpisawo kano akalango era njagala bera nga mazima dala insa producer nga ntere ya akantu ako olunaku olwenkya ennaku z'omwezi nga abiri waliwo omukulu bamuyita Emma Emmanuel Olegalubanga agenda maaso n'okubeera nga amazima ddala awasa mukazi we olunaku olwenkya era agenze maaso n'okubeera nga amazima ddala agamba ntino ogenda beera amukwawo abagenya bagenda maaso n'okubeera nga amazima ddala ojja olabe obeerewo ng'omujulizi nga mpasa mukyala wange Sandra Akidi awo wenyini era n'agenda maaso n'okubeera nga agamba ogenda maaso n'okubeera nga yegwa agenda okwogerera omukolo ogwo ogwenyini nyini kakati genda maso n'okubeera nga munange nkyebaliza Katonda munange agenze maso n'okubeera nga atuusiza mwana mulenzi ne mwana muwala kukula eryo era nze akosa Neris TV ewamu tugenda maso n'okubeera nga tugamba ntino munange Katonda abakwatireko mu lugendo lwammwe mugenda maso n'okubeera nga mutandika awo nyini kati olunaku olwaleero nga ngenze maso n'okubeera nga nzize ku mboozi mwana wattu egenda maso n'okubeera nga ensasuza buliwo ndaba owano ngena maso n'okubeera nga nkugamba ntino olunaku olero ngena beera nga njogera ku mboozi ya mwana mulenzi Casemiro okuva ku ttiimu ya Real Madrid mwana mlezi Elk Atenhanga mwana mlezi Gabriel Jesus na maso n'okubeera nga naye mulekayo akosa ngena beera nga ngena ko katini ku ttiimu yaki ku ttiimu ya Newcastle ngena maso n'okubeera nga nzijayo amawuli ate tewerabira ntino mwana wattu English Premier League agenda maso n'okubeera nga atandika kosa ne ligi ezenjawulo o weekend eno bo lunaku olwenkya awo wenyini ni kakati amawuli agenjagala okubeera nga nkutuusaako agenze maso n'okubeera agayindira kakati kakati wenzijidde ku mpewo mwana wattu mwawagira ttiimu ya Arsenal mubadde musaba rather abawagira team ya Chelsea mubadde musaba nyo mwana mulenzi Anthony agende maso n'okubeera Anthony Gordon agende maso n'okubeera nga atebwa team ya Everton ya JR gateko ku bukadde bwa pound na mu butano mwana mulenzi Frank Lampard yabasambira kakapira era makati gamwe n'agenda maso n'okubeera nga yanagalo zaavudeyo n'agamba mwana mulenzi Gordon Anthony tagenda maso n'okubeera nga akola chip tagenda maso n'okubeera nga atundibwa atera ku nsonga yennyini nyini mwagizi wa timu ya Manchester United amawuli gagenze maso n'okubeera agalaga ntino mwana mulenzi Anthony omuzanyi wa timu ya Ajax timu ya Manchester United gweyagala okubeera nga kansa season yeno bali mu transfer eno amawuli gagenze maso n'okubeera agalaga mutino munange timu ya Manchester United oluvannyuma okubeera nga ewaddeyo bukadde bwa pound 75 yadde nga bukyagaaniddwa ne mwana mulenzi oyo yalabikiddwako wali mu kibuga kya Ajax nga traininga yekka atuyagenze maso n'okubeera nga traininga n'aba ne awa owenyine ni kwensonga yakadde mwana atumuzikize ngene maso n'okubeera nga era mawulire nga atandikira mu butonge danga moyogenyaka lobeera nga atandikira ko nago mwana atugakwataga ne mwana mulenzi gwe bayita Casemiro mo ya Real Madrid kakati tukide kakano nga ngende dewo maso n'okubeera nga ngenda wansi oba obeere w'eggwanga mwana mulenzi ono omutendesi we kakati mwana mulenzi Carlo Ancelotti avuddeyo neyesenguza ntino n'agamba ntino ekituufu kiri nti Casemiro agenda beera nga yabulira ttiimu ya Real Madrid ku myaka asatu yegate ku ttiimu ya Manchester United era sayininga endagaano ya myaka ena mirambirira awa onyinini kino kidide oluvannyuma lw'okubeera nga mwana mulenzi ono akigambibwa ntino olunaku olwegulo yabiddemu akapato oba ka last dinner ne bazanyi banne ku ttiimu ya Real Madrid yadde nga mwana wattu olunaku olwaleero agenze maso n'okubeera nga atrainingira ku Real Madrid oba wali ku Santiago Bernabeu abazanyi ba Real Madrid bwe bagenda maso n'okubeera nga bakyaliza emipiira gyabwe era nga kigambibwa ntino weekend eno egenda maso n'okubeera nga ekomekerezebwa nga mwana mulenzi Casemiro mazima ddala amaze okubeera nga akola medical ye nemu abadde mumwesunga okumulabako olunaku olw'emmande nga ttiimu ya Manchester United esamba ne ttiimu ya Liverpool mugende maso n'okubeera nga mubeera bagumiikiriza kubanga tujja beera nga tumulaba weekend eri enabeera ezeeko okay muzikirize ngende maso n'okubeera nga naga mawulire nga vaako ko ngende ku nsonga ya mwana mulenzi Erik ten Hag omutendesi wa ttiimu ya Manchester United era ayolekeddwa okubeera nga agenda beera omutendesi wa Casemiro okuva mu nnaku entini okuva nakati munnange mwana mulenzi Erik ten Hag omutendesi wa ttiimu ya Manchester United omujja avuddeyo n'ategeeza abazanyi be n'agamba ntino ekituufu kiri nti mwabagenda abazanyi abagenda omu maso n'okubeera nga ndeka musambe ttiimu ya Liverpool ku mande muyina okubeera nga mukola buli kisoboka okulaba ng'obubonero obusatu mu bujjayo ku ttiimu
ya Liverpool temukiriza kubeera nga mazima dali ekola kye nga ebakuba nenga munnange kyolina okubeera ng'ojjukira ntino tiimu gyagenda maaso n'okubeera ng'awandulira abalezi be abaagenda maaso n'okubeera nga bakubiddwa emipiira ebiri mu sizoni eno yadde ng'ebiri gyokka gye gyakazanyibwa tiimu gyagenda maaso n'okubeera ng'awandulira abazanyi be mbaabakuba tiimu eyo yakuba tiimu ye eyo yakuba tiimu ye abazanyi be yadde THC yali omutendesa ebiseera ebyo ne tiimu ya Liverpool yakuba tiimu ya Manchester United sizoni ewedde goolo mwenda mu mpiira ebiri mirambirira awo wenyine nyine okay ne mbozi kangene maso nokubira nganjiva koko ngende ku nsonga ya mwana mulenzi gubaita Bukayo Osaka ku timu ya Arsenal mwana mulenzi ono omongereza kakati onako raero mbadde njogera ko ne mwana mulenzi Mikel Arteta mtendesi wa timu ya Arsenal nagenda maso nokubira nga ategeza ntina chitufu chiri nti aina confidence nyinji oba aina okukiza kunji ntino kana kalezi kano akato kagenda maso nokubira akaja kubira nkongeza yo endagano yako empya endagano yo endagano yako ku timu ya Arsenal kino kidido oluvannyuma lw'okubeera nga mwana watu amawulire gaadde gayitiŋŋana okuva no Chris TV nga galaga ntino timu ya Manchester City yandiyagadde okubeera ng'egenda maaso n'okubeera ng'ekansa akaana kalenzi kano kenyine nyine okay naga mawulire munzikirize ngende maaso n'okubeera nga ngavaako ngende ku nsonga ya mwana mulenzi gwe bayita Gabriel Jesus mwana mulenzi Gabriel Jesus era nga munanga azanyira ku timu yemu ne mwana mulenzi Bukayo Saka ogenda akagenda maaso n'okubeera nga njogeddekoko amawulire agenda maaso n'okubeera nga gakwatagana ku mwana mulenzi Bukayo Saka gayogeze maaso n'okubeera nga gayogeddwa mwana mulenzi Ronaldinho Gaucho da Santos Alviero yagenda maaso n'okubeera nga gy'oli abulamu yagunyuka omupiira emyaka egiyise mwana mulenzi ono Ronaldinho agenze maaso n'okubeera ng'ategeeza abannabawulire wano ku byemizannyo n'agenda maaso n'okubeera ng'agamba nti n'ekituufu kiri nti mwana mulenzi ono namulaba dda mu 2017 nti nno w'abeera ng'agenze maaso n'okubeera ng'azannya omupiira gwe nga w'alina okubeera ng'azannya ajja beera ng'asukkuluma ku mwana mulenzi Messi Kosa da Santos a Neymar Junior nenga munange wagenda de maso nokubya ngabadde jodi abulamu ku timu ya Manchester City bigeze maso nokuya ngatibigende de bulunji kakati omukulu ono Ronaldinho avude na tegeza na gama ntine kitufu kiri nti a season yeno njisubiramu oba mwana mulezi Gabriel Jesus musubiramu ebintu bingi anyonyonyo mu season yeno era agenda maso nokubeda nga alaga abantu chi achaina mu magulu ge awa owenyene nyine okay muskirize naga molega mwana mulezi Gabriel Jesus ngende maso nokubeda nga ngavako ngende ku mauli ile amala gava ku timu ya Chelsea akakwatagana ni mwana mulenzi ago baita Cesare Kasedai mwana mulenzi ono ku myaka emito daladala mbula kalevu ku myaka 19 agenze maso n'okubeera nga olunaku olwalero akirangiddwa nti nafuse omuzanyi omujja owa timu eya Chelsea era nga agenze maso n'okubeera nga afuse assigning oba omuzanyi omupya ku timu eno omwaka guno ogwa English Premier League oba ogwa season eno kakati kana kalenzi kano mwana watu kagenze maso n'okubeera kaguliddwa obukadde bwa pound 12 n'obutundu omukago okuva ku timu ya Inter Milan era ng'ekibuzo kiri nti kagenda beera nga kayigira kwani kubanga w'obeera ng'otunuuliddemu kyakagenze maaso n'okubeera nga bakagula kagende maaso n'okubeera kayigira ku mwana mulenzi Jorginho mu Italy omunne agende maaso n'okubeera nga mazima ddala bayiga oba kayiga okukwasaganya amakati wali mu ggwanga erya Bungereza in fact mwana mulenzi ono esizoni eziyise emipiira egiyise ku ggwanga erya Italy akaana kalezi kano kabadde kakozesebwa ddyo mwana mulenzi Roberto Mancini ku timu ye gwange ya Italy ne kagenda maaso n'okubeera omutindo nenyine muzikirize naga mauli ngende maaso n'okubeera nga teka kuke ebali ngende ku nsonga ya mwana mulenzi gwe bayita Cristiano Ronaldo mwana mulenzi ono Cristiano Ronaldo mauli agenze maaso n'okubeera nga yogeddwa olunaku olwaleero tegavudde ate ku timu ya Manchester United yadde nga mwana mulenzi ekutena nga avuddeyo n'ategeeza bannamawulire okuva ku Rest TV kosa n'emikutu emirala n'agamba nti n'ekituufu kiri nti United w'ebeera ng'egenze maaso n'okubeera ng'eremererwa okubeera ng'eteekawo result ennungi mazima ddala temugenda maaso n'okubeera nga munokolayo mulenzi yokka Cristiano Ronaldo ne mugende maaso n'okubeera munenya ttiimu yonna akubanga ttiimu yonna omupiira ogwasemba bonna baabakuba goolo do yekakakati kumbozi ya mwana mulenzi ono mwana watu amawulire agafuluma munaku eziyise gabadde galaga nti ttiimu ya Borussia Dortmund yesigalidde yokka okubeera ng'esobola okubeera ttiimu mwana mulenzi Cristiano Ronaldo amujja asobola okubeera ng'abeegattako Champions League football kakati omukulu wa ttiimu ya Borussia Dortmund wali mu ggwanga erya Bugirimani avuddeyo ekituufu kiri nti nandi
Mwana mulezi Cristiano Ronaldo agenda maso nokubera nga avayo zanyire timu yache timu ya Borussia Dortmund waliko Arsenal Induna Park wali mugwange lya Bugirimani navayo na Gamantino yadenga mwagala yengo muzanyi nechitufu chiri ndi timu ya Dortmund tena agenda maso nokubera nga evamu akanyego kunsonga ya mwana mulezi oyo kumwekansa awo awenyine nyine awengende de maso nokubera nga ava kumbozi ya mwana mulezi oyo ningenda kumbozi ya mwana mulezi James Madison ni mwana mlenzi o mungereza azanyire timu ya Leicester City. Mwana mlenzi ono mwana atu ajukira ntino asigaza emyaka ebiri kundagano ye kutimu ya Leicester jiagenda masu na mkago kubela angabeti kechukopo cha English Premier League. Kati mwana mlenzo no amaule gala gantino mwana hatu agenda maso no kubela angaloze misela ye ebye maso oluvanyumelo kubela anga amuna ange timu ezenja uloziba dezi muogereza ganya edanga timu ya kasemba yo kubela ange mwesi vieko nga Intunuka ya timu ya Newcastle United na yenga munange atuchali yao munanga agenzi masu no kubeda anga agamba njiseka nandia gado kubeda anga sigala ku timu ya Leicester ya denga uchibeda wo chintu chone chisuka wo obi chuka wo nandia gado kulaba anga mazimadala njabu ya juki nantino mwana mlezo no season wende ya agenda masu no kubeda anga ya batebeda goals 18 atenga ya vela muko ane injali awo uwe njini njini ngeri jengo nze masu no kubeda anga kona ku timu ya Newcastle ntine ya gala mwana mlezo no ina muzikize ngene maso nokubera ngaenda ku timu ya Newcastle nkujire ya maudi akakwata gana ku mwana mulezi gwaita Bruno Guimarães mwana mulezi Bruno Guimarães oluvanyuma lokubera nga mwana atu timu ya Real Madrid erokedo kubera nga egenda kufira mwana mulezi akasemido ku timu ya Manchester United ya Jegateko munanga mwana gadi gatani so kuyitingana ntino mwana mulezi ono Bruno Musuto nyo okubera nga adira mu bigere bya mwana mulezi Casemiro wali ku timu ya Real Madrid. Ne olina korero munange mbadde njogerako ne mutendesiwe ku timu ya Newcastle mwana mulezi Eddie Howe na agamba ntine kitufu kiri nti eke mwana mulezi ono sina ajengena mbera nga sina jengena mbera nga mukiriza okubera nga agenda timu ya Newcastle egenda mbera nga emuwa buli kiroto kyayagala okubera nga akola ki nga atuukako era munange gwe timu yonna oba ti wobo nga waddeyo timu yonna ebadde etandika okubera nga emuwa taina sente nazimu azagenda maso nokubera nga agulwa kubanga atuchamwagala nnyo wano ku St James's Park temo ya Newcastle. Okay, musikirize ngene maso nokubera nga mvako ko kati ni musonga yo mpira ya denga munanga ngena beda nga nkoma ho atugenda ate mu fixture tulabe zigendo beda yo mu English Premier League ko sane mu league endala wakade ukanabera nga mazima dada akanzikiriza muzikirize ngene koko katini musonga yebikonde munange ngolunako obeshiro cholunako olwalero tugenda bela nga tula mwana mulezi Alexander Usyk oba Usyk ajabela nga tunka ne mwana mulezi ajeshwa musonga yebikonde nga badingana kakati chenkuletedde olunako olwalero nga ogenda maso nokubera nga wetegereza ntino Alexander Usyk omwezi gwa September omwaka ogwedde yagenda maso nokubera nga yakuba kadugala omungereza Anthony Joshua na mujako MCP jali ena mirambira kakati mwana mulenzi ono amwezi tukide kakano nga mwana mulenzi akadugala Anthony Joshua agenzi maso nokubera nga yeri bwera ntino ekiro kyolunako olwalero ekyo ogenda bera nga netegeza na mwena bakola Cross TV wengendo bera nga nkuba mwana mulenzi ono mujeko MCP jangena jiagenda maso nokubera nga akola chi nga mazima dala antwala de era mwana mulenzi ono munango nakolere bagenzi maso nokubera nga abepimyemu okulaba oba abalina obuzito obakisobozesa okubera nga abetaba munwana zino nyukajukira ntino balwanira amu category ya heavy weight awo wenyine nyine kakati muzikirize ngene maso nokubira nga yimunange in fact to tsigala Cross TV kakati olunako olwencha wakati kwa saa mukaga ne saa musanvu bana balenzi mark kwa saa mwana mulezi jiro baja beda nga bakutusa ko bichi ebinabera nga mazima dala bivudde muzikola chi munezina yabika ebiraka awo wenyine kakati muzikirize ngene maso nokubira ngenda koko mu English Premier League fixtures ndabe achichechi genda maso nokubira nga tujida kutandika alino naku orencha kati onako orencha atugenda bela ne timu ya Tottenham Hotspur ngetunka ne timu ya Wolves South jabera munana nida chika asatu atolo kusawa kuminemu atulabe timu ya Everton ngetunka ne timu ya Nottingham Forest Leicester etunke ne timu ya Southampton Fulham etunke ne timu ya Bradford Crystal Palace etunke ne timu ya Aston Villa atemu anatu timu ya Bournemouth jabera ngechaza timu ya Arsenal kusawa emu nida chika asatu atolo naku restande kusawa kumi atulabe timu ya Brighton and Hove Albion ngechali da timu ya West Ham abamu kubacha sinzo kubela nga batu nda omwenge akusente nyinji enyo mchibuga chabwe wabamu chisawe chabwe cha London Stadium atolo munange atujabea nga tulaba ne timu ya Chelsea etunka ne timu
United atolo Newcastle gende maso nukubeda nge ichaza timu ya Manchester City sawa zijabeda kumi nabili nda chika asatu atuwa mpira mulala mwana watu njabeda ngangoge na kukoku wanga gugu njabeda mpira wakati wa timu ya Manchester United ne timu ya Liverpool nenga gujabeda nganguza njibwa ku timu obakulu naku ora mande awa unyini nikakati wenjagalo kubeda nga mazimadada kukonera koko kati ne kumipira joino kubera nga okola chi nga mazimadala oteka ko amaso obabi chiwe ino kubera nga osubira mu mpira ejimu ngena mpira gwenja kalo beda nga sokera ko daladada okogera koko agoyugeno beda nga gusoka olunako olwencha wakati wa timu ya Tottenham Hotspur nga batunka ne timu ya Wolverhampton Wanderers obaba ite ebibe mwana watu choino kubera nga omanya ndino timu ya Tottenham Hotspur mpira jabwe jigenze maso nokubera nga jisemba yo omusanvu nga bazanya timu ya Wolverhampton Wanderers bageze maso nokubera nga timu ya Wolverhampton Wanderers bakubye emipira na mirambirira awo wonyini nyine atebo ne basobola kubera nga bawanguddemo mupira emipira ebiri ne bakola draw omulundi gole gomogo kakukaka kati era nakirala kachanga timu ya Wolves esumoso bwa okudda mu kibinja kya binyola wali mu gwanga lya Bungereza mu mwaka gwa 2018 tewali timu esinze kubera nga ekuba timu ya Tottenham Hotspur nga timu ya Wolves bageze maso nokubera nga mazima dala aberi sankuli kubanga bakubye emirundi awo jiwereda musikiriza nogo mpira ngende maso nokubira nga nguva koko ogwa English Premier League atengende maso nokuya nga nkona wakati ni kumpira ogendo beda yo wakati wa timu ya Bournemouth nga batunka ne timu ya Arsenal sawa zija beda amwe rather emu ne dachika asatu jojo ino kubira nga omanya ntino omwana watu timu ya Bournemouth enegendo beda ngechaza timu ya Arsenal mumpira jabwe jisembia yo Sha Premier League nga batunka ne timu ya Arsenal muona watu bagenze maso nokubira nga bakaba akubanga basobodde okubira nga bawangudde yo omupira agubadde gumugo ka ate ne bakola draw emirundi ebiri emipira omusavu muona watu timu ya Arsenal nebera nga ekola chi nge kuba good good erango mpira ogwasemba yo kubira nga timu ya Bournemouth yakuba timu ya Arsenal mu English Premier League mazi jukide bulunji ogwo mpira gwagwa golo zali biri kwemu eranga zate wa mwana mlezi Callum Wilson yasambira kati timu ya Newcastle kosane mwana mlezi Jordan Ebe awata chali kutemu yo yenyini ni katolo na kwa hilo china solo kubila nga chichuka mu awo inze nawe nga mukwezo timu ezigenze maso nokubera nga mazima dazita dewo omutindo omulunji kumipira ebiri acho ino kubera nga omanya ntino mwana tu timu ya Bournemouth mpira ejisembye 10 nogumu nga ebachazi za timu yona yona bagenze maso nokubera nga mazima dala ate bakubidwa mu kubanga bakubye emipira musanvu kwejo nebakola draw omulundi oba emirundi GDA na joka joka wengende de maso nokubira nga katini munsikirize nkoneo kumupira ogujobera wakati wa timu ya ane timu ya Chelsea agwe mwana mulizi juva ni katongo legenda maso nokubira nga okola chi nga otega matonga tuchali wetu chyo mwana watu mpira musambu timu ya Leeds yegenze maso nokubira nga ezanya timu ya Chelsea mwana watu timu ya Leeds yegenze maso nokubira nga tina mupira na gumugwe kubye timu ya Chelsea oluvanyuma okubira nga basobo doku bakozesa draw emirundi ebiri ate emirundi etano timu ya Chelsea nege na maso nokubera nga ebakubye era nga mwana watu timu ya Leeds yasemba yokubera nga yakuba timu ya Chelsea omwaka gwali gwa 2-2 era nga mpira ogwagenda maso nokubera gwagwa golo zali 2 kwa omwezi ogwa December awo wenyinyi langa tuchali awo acho ino kubera nga omanya ntino timu ya Chelsea eno mwana watu season ye wedde ya wangula ya nkuru ku tsawo chino era lord yagenda maso nokubera nga yakuba timu ya Leeds United agolo zali satu kubwerere awo wenyini kati mpira gwenjo beda nga nsembe yo lunako olwaliro kubwensonga ya kadde kugenda beda wakati wa timu ya Newcastle nga bachaza timu ya Manchester City kwa kati gweguno mpira gwoino kubera nga oteka ko amaso nze nkugambye a season yeno timu zo ino kubera nga otya a timu ya Newcastle to ibera nga mazima dada ojiteka wala nyo nenga cho ino kubera nga omanya ndino ya denga njiwana we bito mpira jawe jisembye yo abiri mu mwenda nga timu ya Newcastle samba timu ya Manchester City mwana watu a timu ya Newcastle sobodo kubera nga moje mpira ewangu demo omupira guligumu eranga basobodo kubera nga bakola draw emirundi GDA na joka joka emirundi abiri mwena mwana watu timu ya Newcastle negenda maso nokubera nga ekubiddwa timu ya Manchester City eranga mwana watu timu ya Newcastle yasemba yokubera nga yakuba timu ya Manchester City waka ku St James paka golo zali 2 kwemu omwezi ogwa January awo wenyini nikato nako ero achina solo kubera nga chichuka mu usigala Crest TV tujabera nga ulichimu kutusa kwa ichina beranga mazima dada achivude yo yenyine nyine kakati ichina cho ino kubedanga umanya ndino mwana watu timu ya Manchester City mpire jisembye yo abiri mwo musavu bagenze maso nokubedanga mweje mpira bakubye golo bakubye mugo anye
atimu ya Newcastle mazima dala cho ino kubedanga omanya ntino atimu ya Manchester City ekuyemu gole la kakati gwe cho ino kubedanga ukola igwa gwasibaka gundi kali egena ngoteka yo golo golo kubanga ne timu ya Newcastle season yeno mwana watu in fact timu ya Newcastle ne timu ya Manchester City ze timu zokebili mu season yeno ezita natebe bwamu emipira ebidi ejisose mu chi mu English Premier League munange zijukizi bo bali waliwo bo bali abaka miro bagolo zidi mukaga nga season yeno omwezi guno wewagenda maso nokuyanga tebako singa tebako bayo golo nemu akutimu ya ngabazanya timu ya Liverpool munange ti goal of the month yurude wawe ejabeda ya chateba kubanga baba yamba ko kubedanga abakola chi ababa tebera omupira gwawe ogwaso kamwana watu asobola kubedanga nsuka wano olunaku olwalero munzikirize ngene maso nokubedanga amazima dada mbagaliza ekiro ekirundi akosa ne weekend enungi neche nkusaba atogenda maso nokubedanga over across TV kubanga ebinyuma bio 5 bidina era bitandikana mukama wakumbe muslevu lonji.